Wabadde abuulira omulabirizi David Livingstone Kiganda asomye ekyawandiikibwa okuva mu Samweri ekisooka essuula ya 10 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi olwogera ku Sawulo ng'amaze okufukibwako amafuta yatandika okulagula ne bannabbi ng'era abo abamumanyanga ng'omuntu owa bulijjo batandika okwewuunya amaanyi gye yali agajje era ne batandika okumwogerako mu byalo eby'enjawulo abalala okubalagulirako emikisa era okutwaliza awamu yamanyikwa nnyo. Wano omulabirizi w'asinzidde n'azzaamu abakkiriza amaanyi bw'ategeezezza nti kino kye kiseera Katonda okubafukako amafuta nga Sawulo olwo nabo bakole ebyewuunyo. Era ogenda kulagulira wamu nabo ababadde balagula. Ye pulaani Katonda gy'akuyinako. Ogenda bikola n'ababadde babikola nga bulijjo. Gw'obadde ng'otunula butunuzi nga babikola. N'omira amangota. Babadde nga bavuga otunula. Ne basima emisingi ng'otunula. Ne bazimbanga ng'otunula. Ne bagenda nga kweyapooti ng'otunula. Bazimba otunula. Katonda agenda kwambaza amaanyi agakola bye bakola. Omulabirizi era ayongeddeko nti omuntu okufuuka eky'enjawulo tegabeera maanyi ge oba bikolwa bye wabula gabeera maanyi ga Mwoyo Mutuukirivu. Wa Mukama gwe gugenda okukola enjawulo mu bulamu obwo. Era mpulira tegagenda kuba maanyi go kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama nti sirwa amaanyi ate sirwa buyinza ate sirwa buyigirize ate sirwa family background ate sirwa egye wazaalibwa ate sirwa education background sirwa amaanyi ate sirwa buyinza naye lwa Mwoyo wa Mukama Katonda bw'ayogera Mukama. Bino byonna omulabirizi abibuulidde mu kusaba kw'awamu okubadde ku Christianity Focus Center e Mengo Kisenyi. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera amalindirire. This is Kingdom TV.